weekend mu program na mwatulira ukwana kakaliro tola tola ndio lisina tola twale ato genda giro genda kola bukozi figa kubaka chate genda kuongera kuongo kuchirungu genda kuongera kale tunalaba ati katyogenda kubigulera checha kulesawo checha kulesawo andi chovola baladi checha kulesawo enaku zange ziliye azimpa bana ganja kusanyuka nyonga ze yes ngenda kusanyuka nyonga nazo zifi eh kale wali amenyiti no wanandeta ezenako bilizina bula bachala bahaji batabuse ambulire nti wali wajanga kiyambi kunsonga bwiti ne bwiti yagwa gendo musajja namwediza naye atali nikuwairiza haji kumuteekako na bijweteke muhaji aina bakaza bala senti nchali mu process eganti nchali mugole ate haji era yatandisa okunonya wayika dda mbwayika dda wagana tunalabo bannayika Waika da. Yule balu yita sema kamulimu buganye. Akati wenabera mukute konga mmuje uwo. Titola banti na maze wiki ngatali wa. Ngenda kukakasanti oje mmala mwaka. Mbuhaji buyafuna omuchalo wo kubiri. Omuchala asoka. Ebibye tachabira bawo. Bwabaze wakana azanya na abana nakola ki? Fine abana bebbo. Bimulibi abafaako. Nyo. Naye kati nganze nensigala mubbanga. Jukira nno ndi mukazi ate abatunula bangi. Kati nobeera mbike mu makati awo. Nawe wali wabakwagalirayo mu kino kyoli. Mu kino kyoli alazalawa singa. Chokati naye akulaga nga ye kyayagala. Choka nawo olaga. Bali abalaba toyagala. Oyagala makago. Oyagala makago tule nawo. Abana bo bakuzirizaawo sibya kutanga tutangalije. Nga ye akulaga. Ayo byonna tobisubwa ku lunaku lw'omukaaga saawa bbiri wanowoka ku YouTube channel Stella Nambiru nkujjukiza omuzadde alina omwana nga tasoma bulungi tumuwa kano ka brain booster ka 10,000 akantu kano omwana kamuzaamu amagezi n'asoma obulungi kazimba obwongo bw'omwana omwana abanga byasoma tabikwata mu class nga yeera birabira naawe omuntu omukulu keeyunire kuba ku namba eyo tujja kakutuusaako gwe ayagala okulaba show kati kati olunaku olwaleero genda o downloading application bajita laba kati oja kusasula emitwalo ebiri joka obere mukwano ngolaba show za mwezi mulamba ezenja ulo obere gwenga tolinda bino byalwa mukagana lwa kusatu abalo mukagana kusatu gano batira ku YouTube goba mukwano nga wabira abadda ate tuteka mu na bili ebiri exclusive ebitala kulina kula mukaga mukwano gano downloading application yeyo obere gwe mukwano ngolaba kati